Enteekateeka tugirabye amaanyi abayimbi obayise rehearsal za amaanyi kiri kitya ebbugumu liri litya Kimushambudde bulungi, rehearsals tuzitwalaganyiza for some time. Bali kye kyobadansa mu kimu kiri okay. Just tweetuleza kati lunaku. Abayimbi bangi bazze okukola rehearsal naawe. Kitegeeza abayimbi bangi bagenda kukuwerekerako. Oba sseruganda buno mu industry bweyongedde owulira otya okubanga kati mwagalanira ddala. Nze abayimbi bambeeredde nga webbanga lyonna sirina concert we nalaakingako omuntu yenna mumbeererawo nga bayibeeyiwawo ne weewaleeyo byalo emitiyana wawangera obulyawo nga bantu bavuge mutukaza batabajja bambeererawoeraeasinza kulimba mwaba n'ensonga ze bayiaebulimwaba n'ensonga ye ate ezimu zigana nnafuge gyolowooza nti si yamaanyi ku muntu malabajaeja abakwagala so I can't really tell but mbeebaza abayimbi Tugambye meza zaweddewo na buli kimu abali eyo abatannaba kugula oba amagezi ng'omuyimbi oyinamuko ka pressure You used to good things, you want the best for your fans, for yourself, for the industry, you can pressure kinds of bow because of your galaxy, stage, sound, rehearsal was a kid, then you. But you're cheating on local rehearsals. I mean, without rehearsals, there's no concert. Oh, you know, call a joint. Concerts nyingi zenkoze ngeramu baamu abalina abaana mulimu abakyala abalina embuto mulimu ab'obulemu so tabawa we bagenda kubanga abeera special kiba sikirungi naye ffe twabategekedde waabwe era bajja kwabalaga nti tawewa tugenda okutuula abaana abato the place is big enough twakoze pulaani yaffe already erina kufa pulaani mutuntu girina Spice, abayimbi muvaayo okukola concert mubaako n'ebintu bye mwagala okugattako oba okweggyako. Right now waliwo resistance from a price tags, resistance from ku bayimbi nga mwe. Oluza nga gwagenda okukola maiden concert ey'omwaka, ekwongerako mu ngeri ki ogyeko ekya price oba ekutoolako price? abantu bakwagala kyenkanawa because tuyimba n'oyimba eno n'oyimba eno nekukuŋŋaanya abantu ne babeera wamu mu kifo kimu ne bakuwagira ne musanyuka manyi ebintu bino tubanga famiry tibafaani bokuze ne bafaani bange we a famiry tuli awa because omuntu akubirawo omubiri gyotaba naye we mubanga mufunye ka just mugatheringa wamu ne musanyuka ne mulya nga muli in the same place abantu bakola n'emikwano zebina team Spice Diana boda boda ne team Spice Diana official abaana bafuse bamikwano beewadde emirimu kubanga beegatta team Spice Diana nti spice yabakola ki yabagatta so kati enkwatagana eyo nze kyekisinga byonna Price in terms of price tag ngeri omuyimbi erina kyekwongerako after the concert price tag ayo ebadde ku milioni kisinziire eriyo atakyagala nga yajja kikomyawo nga yetekale takiraba nnyo kisinziira ku strategy y'omuyimbi ne management ye mu kyemwagala kimuju senti nga kubanga nino vade so music it's you and that's buli kimu kiri just for you kati bw'ogamba nti njagala kuyimbira sente west tewali agenda kugaana era akwagala ajja kujja kyandibadde kyavunaanyizibwa omuntu atali muyimbi okusettinga price tag y'omuyimbi naga spice wa miliyoni nnya spice ttaano spice wa mukaaga tekinange gyekyononamu brand yo nga gy'okoleredde ya spice oli okulaba nga omuntu gwe tulaba nga spice alina babawunsa avuga rangerova omugamba nti agenda kubookingwa miliyoni nnya
problem with that. What about ongoing debate again that okujendo ngo kumutwalo ngekivulu esokula ko kya mitwalo ebiri ngagwo muyimbe ekintu kino kirowoza ko ki? I think si chibi we chibanga kitutwala mu maso manyi byo ndalo tambula mu aba we kula kubana ba okuyongera ngo mu like akola ko eyongera si kula maso si chibanga is for the good of us ne bafani bafamba watsinga si chibi. About the concert, you can come send me for the concert season. If you are there at the money, you will have to come solo with 6%. Do something. Solo CGV, go to the number. See you in the room. Sadiva and Solo, you know, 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 I said to Washington. Said to Washington. Yes, I did production. I did one. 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 I Kubatwala byenga abantu amwe abana babanyigiriza mino set up enja uleri abana bakaza abembuto nabalema banyigiriza abantu no yeah for the first time ever I think so to be in management spice we vuru yo na ebula abantu aba bali kwana babera ne niwe bako airport ya bali mu na white town kazo lutu mukande so my funny was fight crossing across generation. So track was the area. Yeah, I'm nobody can know. Saga Gamma Bana because we don't want to be the one to show manga mala freedom city. Nay, I want to have we can make a special care for the next one. I VIP and I have a security change. Security. We need entry. We have a VIP. I'm going to go to the stage. This is my second time. Seen a second time. The Spice is in the family. So I know what she wants and she knows what to expect from me. That's why I'm trusting her in a show. Because promoters don't want to invest enough money in their concert. In Umbaga Spice. So in Okubera. This is Spice in depth. So, Okola Naicham, Tavora, and Yasuo, many winner, Gavin, this is private. Nightwa Minyao, Nemuga, to meet for a studio. Has it been a band you are seeing the other day? I was in a destroyer because my name was Jadin Space in India. So, Manicha Yagala, Mani Music Way. The team here, Manicha, so Okola, Nanga, Manicha, so Okola, so it's really good.
Oyagala omukolo gw'ogwenja olugobere n'ebijjukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Feba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankula bi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku namba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 7, 5, 5, 7 emu emu, 7, 7 emu. Oba noti 7, 7, 7, noti 2, 7, 4, noti 5. King Montage Photo Studio. Fitu sabulo kuwa bijukize birungi. Ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo.